Oli ku Ugandan lifestyle amanyanze sigaba muri shira. Sari nasifa berawo nyo. Eh ku kamera. Eh. Saja muwambo Burundi seba. Lumuna kula bo umunyige HR3. Eh. Saja yagala kutwala muntu wa. Mocha yo. Eh. Mocha yo Rusi. No. Eh. Mani mwa mapesa rwaga gata gata. Gwatanywa mu chete kuwaga okuwa omuntu ekyasa. Ebyo bawaya bukeze bokwata kamera eto jite yo muzanyu. Eh. Bisi wajo najereze go gata. Eh? Eh, muni mulwanzu minga mu wano gwe naku. Abato balala mbara bazigabira mu kamera. Go sala onga bajije ono. Nemunye nemunyiga musajja wange na imbanyi waro ebimutawanya. Eh. Oya galiza beka. Eh, se yagaliza ze. Atali seka dama okufulira muwa. Nze. Ah, zemanya ni msajja wangu na kubachifana. Zema msajja wa amani nyoko kamera au. Okay. Mbozi zo za atero kolo zilaba. Zilaba zitambula. Mbana rusi bangu ya tiwanyiri denyole ero. Mufumba kawa kamera man. Mba ganze mbele kusala dizi. Oteke rembele yo. Okay. Abantu ba complaining. WhatsApp, WhatsApp, ya wafukide WhatsApp, unkaka mumu endese, ya teriko. Tuwafunye mu technical problem, na henga abantu bangi, bachati bikola kukula banti, WhatsApp yeddako. Okay. Nete tuche ibala nyo. Bwatu wagala ku WhatsApp, enamba ya feyemo tieni, yeri ku WhatsApp. Okay. 078-51-83-050. Oino buzibu ebweru, nchidamu. We number ya fe next of kini wabo muntu wa family atukubile direct ku number za fe 075-798-6069 atunyonyolo buzibu bwolina gwe nyonyolo wa family yo ya atukubile Uganda tukwatagane tukuyambe kubwerere wayagala ugende ebweru kole minimu ejenja uluvude mu bwa maid olina blaza wayagala kumuyambako tomwesiga bulungi muwe number ya fe atukubile atukewa ntukubile tukwasaganye ensonga. Ogwo mutima ogwa gorodi mwaguno gawa. Fe. Ke munne katonda asindika abantu be konso inzo kulanga nze Yesu. Tochi mindi Bible yogeretia. Ali janga sebo ngabola bafe. Ostegera. Ngasimo ono nyanti. Yange chinyome angasimo ono nyengera bwendi. Otale mono. Ngakalo kudde kumulamo bakalakata. Yesu era yakwata mboko nakube kanisa namba. Bali batundira muyeka. Yo kwegeza mu kifana cha Yesu chibi. Ate chichi. Wali woboze. Nze Yesu Kristo. Yagamba nti twatondebwa mu kifana nyiki. Ate bwe nkuganti nze iyo wakanirawa. Nange nze iyi. Nkula vya nenda vila dalali katonda. Nse Yesu mutama nivo. Tuwa atonde wa mchifana nyiche. Katika kati, miaka ena etane mabiga. Abachara miaka asatu, asatu mwe etana ana. Elasa wazino bibali mukoma o, kuvebweru. Bebe tanile nyoku becheyo. Urebi zubi bafu nana. Luache nsanji zinabana bata nafuna bizivu. Miaka habili mugumu habili mwebili. Bali kucheyo. Arabo sanga kwea potinga bagenda. One. Aba wala bana abato. Bafu nyemu nyobu zivu. Botu nolide biserebi na masomero gaggalawo. Businesses zisinga zona zafa. Family. Tatu mwini mugwe yali akola. Baguyingiramu COVID yo natawanyiza nya abantu okay. Nola abawala abato batandise okulowoleza ddala kubizibu batata be bayitamu na salon amalira naga kangende ebweru nkole ne kirala njagalo kinonyerezeeko nnyo baganda baffe bangi emyaka emito egizadde abo basinga bolaba ku kyeyo sigamba nti bonna munkwate bulungi. Abasinga bola bakucheya inayo mwana omu bana babiri. So abawala bana abato rusi bwe bazala munga bachali na waka rusi namuzadde mu muvubuka tasobola kumuwasa boyfriend na ne bafuna omwana na tasobola kubera waka na mwana na asalawo na agenda kucheyo. Abamu bafumbiddwa abavubuka bana abato ngate banetuka ngate banesobola kwetuka gufusajja gwetuka da nenga tegwesobola kasobola kwegulira mpale yo musajja na yata ya ina family olabe mbere yo so muwala na tunulamu na agama na wano ndaba tewali future mwana kasigale wano ngende bweru nkole duli echeyo chalinga cha bachala bakadde bakulu si bakadde abachala bakulu na yate nafe banalisti tuchitunulide ngomuntu omukuru
tebasobola bulungi kukola ate nga be babeera abakakkamu teri muntu mukulu abeera mukakkamu ntondo batondo wala wanu gwe tunuulira ne bweba media tunuulira ebizibu ebisinze okujja by'abantu ki abawala bana abato bafuna ebizibu naye ku percentage kwe babifunira bweba mwetuba kuchikumi abawala bano baba ne capacity baba n'obusobozi bunene okubiye solo vingira dani abantu abakulu na company agatwala abantu ebweru ogalaba gava ku miaka na mugumu government gegalagira kutwala abantu ebweru ne basalako ne bekolala limit abamu bakoma ku asatu asatu mukaga abantu chimanye echo Bwino lese mungi nyo. Kati ku miaka abiri mugumu, ama kampani gaga tukoma kwa satu mukaga, satu muetano. Nenu uliba akomanga ku miaka na mugumu nga ne watano wa mutwala. Hey. Na ya wakazi abakulu bano, bata wanyiza nyama kampani, bati ya. Question yeyo. Oli, aina abane uwe, yabaleka uwe. Bakuze. Na abamu baina na abazukuru. Ngotandika kumuzi ukusa chilopu alabirire mwana wo. Entondo ziba nyingi. Ngati agenda kola. Echipi gendiru wabi abu biba bitono. Omukazi omukulu. Aba nabana abato, aba wala, abereri. Ngata ina che alabi. Ngabulichara abano wa Facebook wa mgambie ka aitika. So omukulu onu, bionebe ne abitamu, yakakana. Tola banti abane nkizo kusinga bana yes, abato. Yes, abane nkizo, ne wishizo mwalo muto, ops, ziba zichari wakulu. Ayagala akole nnyo okufuna. Bano abakadde se baba akolerera mmere ya leero. Ani nze nkubuulira bino omusaala gwa kwe gumu n'ogwaba n'abato. Abantu abalina goal, omusaala gwe gumu, nenze nkubuulira, ne gw'oba gwe Uganda, ng'oyagala maidi, oleta mukazi mukadde. Waba mukyala gw'aleeta ne mwebagajja. Oleme mwebagajja. Ng'amba gwe nga gwamulese kuba gwe musajja maka. Mukazi omukulu tatumika kuba aba akulaba nga mutabani we. Oshegera. Itagambi kakubo na mga ndete nawe mulio tuwala mnoga mama nze kwa na mkaza naga emili mwungi kakwa jekole de kubali miaka jia mama wo mkazi miaka atano gambo ndete na mazi au sigaro taba flexible batu laba wali ya bali mweje miaka batu lugu nyewe andi kati chenkubulida chenkubulida bandu mwona batu lugu nyewe sichigana na ye enamba esobolo kwe solo vingire vizibu ye nambe yaba wala abato kwa omwana omuto asobola n'okuba n'ekizibu eky'emirimu awakanga mingi nina gamba yesi nina bino byenjagala okukola njagala okuzimba na byinagamba kankole mubamu embeera gy'asobola okugonjola nga ye bana bakazi abakadde tebagaba tagezaako abakulu abakazi abakulu tagezaako bwe baba mutawanyiza mu nyumba emu asuubira zonna bwe ziri tayagala nagenda mu ndala ayagala kudde eno naye aba mukyamu yagenda kugezesa bagenda kugezesa taba na kiroto taba na kiroto tebaba na biroto bakazi bwe byabeba byagwayo dda kandi mukazi myaka anakudda waguru kiroto kikyo bw'okyalina ayagala aluzimbe nyumba mwana abeera n'abazuku kwazite bakolerera kuzimba nyumba olwedda alinayo abaana bali nzimbira nze nkyatumibwa bwento n'abaana b'enzaala bankube kati abaana abo abato okubanga bagenda ebweru bw'eggwanga tekyonoona ekonomi yaffe amaanyi bagatwala eri wanu kiyambako otunuli abawala bano abato olwaleero tebakyasongekamu abawala bano basongamu naye ng'okimanyi nti ali miliyoni 2.5 ku akawunti oba mu byobugaggabi kati ate talina musongamu oyo atakola ati nkubuulira nti bwanu ffe tuva ly owinga sebo tetumala gatwala bw'oba obatunuulira tebakyagayibwa ng'edda muwala omusanga myaka koza abagenda ku kyeyo myaka egikkirizibwa giri 2 mugumu kudda waggulu ojitunulira myaka 2 mugumu nenga ina poloti ye aine ntandikwa 2 mugumu myaka 2 mugumu myaka 2 mwe 5 kutuka mwasa tumwe 5 kubanga wane Uganda bakazi bwe bandi agambi ndende mukazi aina mukasente babanga bakazi bakulu olomanya abadde ne bawa za fisa fisa ko akoko kameza myaka 3 mwe 5 myaka 4 aba rusi yagula yaka poloti nikati bano nga fisa obana aka business akatono kabadde akola wano ne kati bana abawala abato bagenze ne bafuna chance ne bafuna kasente wade wa waliwo abafuniddemu ebizibu naye abamu
bafunye kebateekawo musanga inaka politikese mu ngendandi kwawele bala baina mayumba uliya ina wasoroza tekibaletera okuwasa abavubuka anti kyekyo kyenkugambye kuba ata abavubuka ne babeera bangalo bunani oli bwamanya nti nina kadama wange atokolo akwagazaki balabule obutawasa basajja nina naye yankubidde simu ekiro nangamba gwe kayanja obusiza nnyo abakazi baffe nali nafuna biikadama byange bina bitutte ku kyebinkolerera wano ninga nagagga naye odde eyo mu kutumanyira manyira bwe tuzirya ssente tuzirya ku baana bannyoko bwatyo tamanyi nti ali ku pulezidenti nengiteekamu wali mu sisitimu nendaga nti alikazo mu kinangana olina sisitimu ekikola nawe osiba obusungu ngembusiba nemuga kale mu ngambye sebo neyanziza nja kumwanukula omusajja we gujja kumuleeta nebikomaawo nja kumufuna kazo gemugaye nti ono baabadde azirira mumanye nti mubbi toli kadamu omu yabafuna bana okuba n'omukazi ali ebweru nayo yafuuka bizinesi ku basajja ba wano kadi ye abaamuwaaki ate waliwo babeeroko ku simu ku sitetasi nina gwetunuulira omanyi nze buli embira wano oluusi nzisevinga mundabe nina wano gwendaba buli tebamujja ku sitetasi obange ku musajja atalina byakkola n'akuteeka ku sitetasi olwaleero n'akuzaako enkya n'akuzaako luli tumakiravuzisefute okitegedde tumakiravu sefute si bwe bubbi sefute tumakiravuzisefute bwe bubbi oli okuteekateeka ku sitetas atali mwana wa nnyoko tomulabangako nemulina nnyo kibagatta akujje kuonulaini akwebazaki kwetera nti omuntu oyo alina kyabala buli lunaku ogenda n'okumubuuza nti baani abaviewinze nga gwe wekka gweyeeraba balala bonna yababuloke nze omwana oyo era kituufu aba alina ofuna omubeezi wakomerawo batandika obulamu mubeezi waonulaini olaba mwawukanye nabantu babakwanye kubajja wammwe ng'ojja muntu ku facebook oli musiro oliko ekyamu ku mutwe atovuma banno bootwa ati kyekyo kyenkugamba era kyovula nti mukyaka abanya amaziga mwawukanye nabantu babajja wammwe omusajja yajja n'akwanjula ng'ofuna muntu ku facebook mukwana bifaananyi ogenda okutuuka eno nga kadduwa ne magodiriaabafuna ku whatsapp omwana yangamba nagweddalu ku kisaawe kayajja ng'omusajja ngenda okutuuka okumuwahaga ate nga tankoma eno ku bisambi bulijja mukubira bifaananyi byena muweereza afu oba dadi talina budde bimumalayo ala mwetegereze nnyo magulu mugagatte mulimu n'amakolerere ojja kwagala omusajja ng'atambula ali facebook kyetukoze ate obufumbo bukyawanga eddalu lyawonerawako oyo lyawonerawako oyo ati kati kyenkubuulira daluki amutuuseeko nga mumpi magulu gatambula gadde eno muli ku facebook mulemeddwa okukola liyo singi ojja kwagala omuntu ekyalo gwe kyanigerekitinga nti oyo wabula oba ani ali agali oyo bagende balayi ng'azuuga naawe yakujja ku facebook nga yabaki mwebali muno era ne ku kyalo kyaffe ge olubalina netugana naye kati era omuwala atayagala oyo omuvubuka abatomedde nga mwavu nga tukimanyi bulungi nga n'empala kyakubeza ebiraka naye kirungi basooka bakebera bya munda n'amanya ati namusindikidde kafaananyi n'alabako n'amanya omwami gwentwala kyoka nsooka okubeebazamwako ensuso bambi mweyambula kiri ku facebook kunangani okwo ku whatsapp singa eyogera whatsapp singa eyogera ebigibeerako naddala baganda baffe ab'ebweru biyisiŋŋana n'ebidde edubaayi kyebaweereza owe dubaayi ate ne baddamu ne bakijjayo ne bakiweereza owe omaani nekiva omaani ne bakiyiza e jordani olwo ne babijja edubaayi ne babiza ekata omuwala omunasambinga ekifaananyi kimu n'akiwa abantu basatu kiyogeddewaliwo n'agalenzi agamu guva ku mulimu gukola bwa security ne gubisangeko busanzi ng'omuwala yagubiweereza tebiri teguli nako ebinudu biyitingana ku whatsapp singa eyogera n'obakubira essimu n'obaga ti mutubuulire kiki ekisinga bibula kwetomera naye oluusi byetomera n'okwetomera ono n'aweereza n'oli n'aweereza nebyetomerakumu tyu
Oba bye bitwalirize eche. Eh? Bye bitwalirize eche. Abichi twalirize na yate mu kisusa nyo. Muvubuko omuno yambula abe Dubai, no yambula abe Saudi, no yambula Oman. No noza ne Uganda. Cheki bera moto gwo mwana eh? Alowozo sindikira omusajja ekifana njo busego. Kati one. Orusa bawala bafe bano sijja kubane nyamu kubembere yo bomu. Ate. Mm? Mbele kukusikiliza kukusikiliza. Kati katika nkubulira. Oru sija kubane nyanyo. Neche mba advising. Jiwari uwe mbele vyo vivela ufe. Natu wali tukubye kucheyo. Wate mwe gauti mwabi. Kati katika nkubulira. Fetando wali kilasi mene. Zese zene zandangani. Ne wali mwe mbele vyo. Ne mbele jemuita mtu wajitamu. Ne mbulichimu chokola. Wegendeleze obutateka mu face yo. Just imagine. President oli mukuwagira bintu bino kutambula. Ati chenkubulira. Sikubaze banagezaako balemererwa okubivaako. Otegera. Bio nagezaako binudu bagano okubivaako. Abana bagala binudu bano. Gendo kule No bata. Ba abone bata. Oli mu bad advice. Kugambi orusi Bijana ku WhatsApp ngoli tamanyi bwabiwereza na yetonda bwetozi ndikayanja nsonyiwane nawe bibo. Na president bamanyo mujoga ni bamusindika. Iyo ri simu boss wa. Odilite ngabo dilite zaba soka nayo. Boss wa yizo kubajjo bane bamukanga na sindikire namba ja tamanyi. Oba ja singo okweta genyo. Ye bajite kake ya ngai emergency number. Ngendo okulabe binudu bigwe. Namugamba atabi jibino byompereza. Daga muna insonyi wana wembera jetuli moji tegira. Umu msika zako. Umu msika zako. Kandili tinga udili tinga ni msaja mpati. Toma lana kula kwenye. Zote kereza simu edite kitinga. This is a new detail. Simu za bay. Nendili tinga. Yende li tinga automatically. Automatically. Nengeri jebali bantu bakulu. Okay. Njaga loku advising. What destiny ya kukemi hacha na uwereze binudu. Chechi kuwereze surface yo. Kukaka santi yeje. Kukaka santi yeje. Cheche kuwereze surface yo dala. Kukaka santi yeje. Nola boli na kuataka video, mumunange, na ayogedde na noko, chichi dala. Omuntu akwanye dala dala ku video, ina garanti nti munange, temugenda kwa ukana. Ebi nilu evyo wereza mu face yo muganda wange, bijja kuda agenesti yu mumasu. Nzeni no mwale yando opera, jizaja chipu koze seza kubi nudubie, vya ukana da, nebulito chiyo yenga chimu gangenda kubisa asanya jangu. Tuba tuwala ni mkoti ni misangu ibera ku polisi. Ngoli ya wambe binuduzi biyo mtu. Tebaba bididisti ngisamuru wa mpaka. Na musaba sene vene kati. Iyo, ndeta senta. Walabali yeyo bakola na inga asasuri ilo oli kisebo. Gwe ya muli kodi nge binudu. Ngatoye ya biye recording. So mwerebe gendereza.